أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال أيضا أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Abebitiibwa abakkiriza mu nsi yonna atenderezebwa Allah jalla jalaalu n'amatendo agatali ga kumuwaana agatali ga kabampaane ebyogerwa ku Allah ebirungi ebyebbeeyi ebitendebwa naye si kabampaane baba tebawaana muwaane ate ekyo kye bamwogerako kye kitono kyonna kye baba bamutenze nakyo oba kutonda. Omuntu bw'atandika okutemaatema n'ayogera obutonzi bwa Allah ne bw'ayogera okumala emyaka gyonna ng'akeera just kwogera bwogezi okutonda kwa Allah, ekitendo ky'okutonda, wallahi aba talina kyayogedde, kubanga Allah yayawukana mu kutonda. Gwe tunuulira eggulu, gwe tunuulira butunuulizi ggulu, eggulu lyokka. Allahu akbar. Omuntu buli watunula bw'ati ku ggulu alabanga eppya nenga eggulu kadde. Weewuunye nga Allah jalla jalaalu
tannateeka na bitonde tannatonda na Adamu alayhi salatu wassalamu eggulu nga weeriri kadde naye buli wolitunako olabanga pya nsi kijoomanyi kitundu kikyomanyi ewali ebidomola bya langi esiiga eggulu nti abanne twazudde Bufalansa waliwo akasisebo sebo basiiga eggulu nga tetegedde nakyusa nateekako langi litemagana liti baba tebamuwaana Allah jalla jalalu si kwewaana nakukangakanga bantu waliwo awo omukyala gwe nawulidde ng'agamba mbuye simanya bamutegeeze aloge mbwa yewaana jangu jendi nkulogera omusajja aleme kuddamu kwe ng'ali kuggwe Allahu akbar kati ebyo byakwewaana okwo kwewaana naye omukazi atali musiraamu oba yaliko minisita Miriam Matembe yayogedde ebigambo nno nga birimu ku tawhidi n'agamba twagala eryo eddogo terikola n'amwambalira oyo omukazi naye yabadde nze nsobola omuloga olaba gwe tosobola kweroga tosobola kweroga lwaki gwe tokola eddagala ne weeroga nga buli kyoyagala nga amakulu omusajja gweyagala obadde mu bufumbo emyaka gyonna lwaki tokikola ku ggwe kati kuba kwewaana nakujubisana naye abo ebitiibwa Allah jalla jalaaluhu si kwewaana Allah nti yeewaana gwakwewaanireko kuki kubanga abantu beewaanira ku bantu just kubakanga naye kati ahaggwe tiyeewaana bwe kuba kugabirira agabirira omwaka oguwedde twagenda tufuna ekigezo kyokugenda mu lockdown nga tetukyakola government negenda neyeteekateekawo nti egenda tuwa akawunga nze saakalaba olabika okuba gwe wakalaba naye abantu baalya ne banywa Allah n'abaliisa Allah n'abanywesa nakati wekiti bwe kiri kati ate bagambye tugenda basindikira ssente kati ate bafunako emitwalo 5 kakati ate gwe kati toliimu era tutaddewo obuwumbi 5 mu busatu balaba obuwumbi 5 mu busatu bungi olabye Allah kati amatooke yazzeemu okuyiwa nga guli omwaka wali omuganda wange ngambye ninawe ng'amatooke 30 kati ate awo gakyalina gabbeeyi 30 pieces ziba pieces amatooke 30 lukumi Allah akyusizza kubanga abaddu be tebakola ate Allah ino balabirira ate riziki yabwe yagibawandiikako 30 pieces ate banaddamu okukola ate galinnye ate awo wetulaga inshallah mu nnaku nga 10 enkoto ejja kuba ku 8 amajina go Allah asaze waliwo empise nga bayimba 8 10 ejja eri 5 Allah omulabye Allah kati okugabirira kwe kwayawukana Allah abange teyeewaana Allah teyeewaana buli kyatendebwa nakyo nga kya bbeeyi kirungi akiri Allah ate tatiisatiisa bano abasawo b'ekinnansi abamwe bakangakanga nze nja kugira bikoze bitya ne betuma amannya mutuula kkungu simanya kakati nantawetwa ebinnya ebyokukangakanga naye basobola okugenda mu ssabo lye ne bakuba essasi adduka 10 naye nga totamanya wazirese ne kukangakanga beeyita bye batali era nammwe mubawaana kubawaana mubayita bye batali kubanga tebabiri Allah yeyekka Allahu ahad
Allahu samad yekka Allah Allahu ahad Allahu ahad Allahu samad Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum huwa al-hayyu al-qayyum yekka Allah Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum al-qayyum hayyu ate qayyum teri akirina illa Allah ate la ta'khudhuhu sinatun wala nawm Allah khaliqu kullu shay'in maliku kullu shay'in raziqun hafidhun Allah Allah jalla jalaluhu abange tumutenda tutenda Allah abange Allah wali ebbanga lyonna tusaba Allah jalla jalaluhu mu kigezo kino atuwe bulungi bwerere atuwe bulungi bwerere abebitibwa atuwe bulungi bwerere Allah abange tuguminkirize ebintu nga bino Allah bireeta ensonga bbiri ekisooka walaqad arsalna ila umamin min qablik فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون إيري لعلهم يتضرعون شوفوا لا بيزاكو نغامبا فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون إن اندلا مسجدا ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون إيه ولا لا ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون نيوالا لوانج أقواتم الله لعلهم يرجعون بانتو بقول التوبة نينزل لو تشنجا دوكو غيركو emisiba nga gino Allah aleta emisiba eri abantu aleta embeera y'akanyigo eri abantu sekinnoomu ku kyalo mu famire mu nsi mu Uganda mu ggwanga mu nsi yonna nga Allah kyanoonya mu bantu ekyokubiri asaburu patience olu proverb bana abasoma oluzungu bagamba patience pains but pays sibe mutu mugamba patience pains obugumiikiriza buluma but pays naye ku nkomerero ogenda kugobolola abange Allah kyatwagalamu gweboli eno qaida gitwale eno formula muganda wange mwanyenazi eno formula beera nayo buli wofuna ekintu ekikunyiga mu bulamu ekikujjira mu birowoozo ekisooka gumiikiriza kubanga Allah jalla jalaaluhu akutadde mu kigezo kugezesa kasita embeera ejja bweti ne bw'onoopapala obuzibu buzze kasita onoopapala n'okyamuka n'odduka n'odda eno n'ogira
kasitono papala tabweze buli wofuna omusiiba nofuna ekintu ekinyigiriza obulamu bwo ekintu ekirese uncontentment ekirese okubanga toli contented toyina peace toyina mirembe owulira buli wofuna embeera ekunyiga enyiga obulamu bwo muganda wange mwannyinaze ekisooka nga okujja mu bulamu bwo kugumiikiriza lwaki kubanga ne bwona ekyanga ne weekalakaasa n'otambula ng'oli bwereere tekisoboka era nedda lwaki maama wange afudde nedda omwana wange afa atya tasobola lwaki omwana wange yafa n'ogenda ne weeyambula ng'oli bukunya kati bweyambula ng'oli bukunya kati mbuulira kati bweyambula ng'oli bukunya Allah n'atya naga olaba omukazi yeeyambudde ekiddako kati agenda okunvuma waayo muddiza omwana we kisoboka emirundi emekanga Allah jalla jalaalu ayina embeera gyaleese kanku ekyokulabirako Allah atutta ab'emikwano bangi ab'emikwano b'abantu mathalan kati nga mu industry y'obulaasi nga abatuddeko bantu nno oba oliawo ng'akimerako eddube n'alaaza ne bapapala n'enviiri ne bapapala oba oliawo ng'akime Bob Marley yasooka ndowooza oba oliawo ng'akime Bob Marley oba oliawo ng'akimerako eddube oba oliawo ng'akimye abange mu eno formula beera nayo mu nsi muno Allah jalla gye yakola ensi eno n'atuteekamu nga yenna ayagala okuwangula mu yo ayagala okusakisidinga oteekeddwa okugezesebwa totuula ebibuuzo nga lwaki tebakubuuza era omuntu yenna gwoba toyagala kukola bibuuzo nga toyagala kukola bibuuzo ensi giveemu noonya ewalala wano oli mu kifo kikyamu onoogenda wa eno edduniya tuteekeddwa kubuuzibwa tuteekeddwa okukola ebigezo biteekeddwa kubaawo kati tokoze ebibuuzo osuubirayo ripooti bannaye Allah may Allah give us paradise may Allah give us Jannah Jannah tu Firdaus nga toyagala kugezesebwa togisuubira eno ensi bwetyo okuwummula okwannamaddala okuwummula kwa jana wano tewali jana obulamu bwatyo Allah bwe ekyo kyaggwa kati munoonyo mbuzi lwaki akola ekyo kyaggwa Allah ensi ya bigezo kutawaana okuwummula kabuli ate Allah jalla jalaalu nga afudde entaanaayo nga rawda min riyadil janna tusaba Allah jalla jalaalu entaana zaffe zonna zifuule bwatyo n'entaana z'abakadde baffe bali mu kabuli ne baganda baffe abasiraamu ne bannyinaze abali mu kabuli abaafanga balina la ilaha illa Allah afuule kuburu zaabwe afuule entaana zaabwe afuule ebinnya ebyo nga malimiro mu nnimiro z'omujjana Allahumma amin naye wano kuli luddawa bwe kiba nga President Museveni essaawa eno obulamu aki teyeebaka tawummula ku byonna olabye edduniya obulamu bwe babukuweemu babukwazikemu olabye otayabika omutwe kati idhan abaddu ba Allah jalla jalaalu obulamu bwe tulimu bwa bigezo bwagezesebwa naye agenda okuwangula yekka y'anaatuula ebigezo kasita onokkiriza n'omanya n'ogamba ekigezo kizze omusiiba guzze ekigezo kizze nina kukituula kubanga oyagala toyagala obulamu bwe butyo ate nno bw'ogumiikiriza
ekigezo ne kijja omusiba ne gujja n'ogumiikiza kaseera kati ne agenda kikujjamu iyo nkola ye just ayagala alabe level y'obugumiikiriza bwo the level of your patience level eddaala ly'obugumiikiriza bwo oli ku ddaala ki level ki percentage ki kadari bwejja olaba mu mpaji z'obukkiriza empaji yani pillars of iman empaji okuyimiridde faith yaffe pillars of faith empaji oba pira naye twandikivu ennyumba ziba n'empaji kati empaji okuzimbiddwa our faith ziri empaji 6 naye mukuzo antu umina okukkiriza alqadaru okukkiriza okugera kwa Allah naye ngageze birungi byokka ogenda kuba mu ssanyu lyokka okukkiriza alqadaru khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala tukkirize khairiya ebirungi okukkiriza ekirungi alhamdulillah n'ebitukosa byonna Allah kati bwe weekyanga nga taata waafudde ne weekya kubanga buli omusiba we gujja ekigezo buli we kijja ne weekalakaasa n'ogaana okugumiikiriza ofuna emisango egi ofiirwa mu mbeerezi ekisooka oluuzinze bintu bibiri ekisooka ne bw'oneekyanga okwekyangako Allah tayinza kutiisibwatiisibwa nakwekyangako nakwekalakaasako nagamba baniga banvumye nnyo kambaddiza omuniga munnaabwe abasajja abo bannamagye bakubye emizinga mingi mu bbanga kanzizeeyo omwana we oba munnamagye munnaabwe wuuyo bayinza okunkubirawo amasasi tugenda netulaba amagye nga omusirikale waaba afudde bakuba amasasi obanga mmeka ne bwe banaakuba obukadde Allah waliwo akafaananyi akatambule ku social media nga balaga kabbuli y'obote entaana y'obote ng'eri mu nsiko Allah obote eri mu nsiko Dr. Apollo Milton Bote jajjanga muyita Bote eri mu nsiko kabbuli y'obote ebyo bwe tubiraba nga kabbuli y'obote eri mu nsiko ebyo bitugumya ebyo tuguma ne tugamba ffenna bwe tutyo naye ate ne tubawo ate ffenna akaleme tugamba ffenna tugende mu kabbuli Allah buli omu amusasula okusinziira ku bikolwa bye obote gw'owulira linnya lya wa dokita naye yajjange yaŋŋamba okumuyita dokita sula kuba yali dokita mukubi wa mpisa wabula yatokotanga oluzungu n'abazungu ne batya waliwo yabavuma esingapo bote n'entaana ye ng'eri mu nsiko tewali wadde even an aroman wakasale omumanyi olaba bano abakuumi nga balina obusaale abakuumi abalina obusaale obamanyi nga tewali wadde owakasaale ali ku kabbuli ye ku ntaana ye wadde owakasaale kati ate bwe ŋŋambye nga tekuli wadde owakasaale kati ate ombuuza wa salasini ombuuza salasini ow'ekimundu sasirimu gwombuuza sasirimu obote yiri lango toyinza kuddamu mulabanga emmotoka ziyitaano ku ntebe road tosobola embooko zokka eziri awo kabbuli eri mu nsiko kamuje ne bwajja n'egituulako kamuje teyayinza giguba gwe kakamuje kano gwe kamuje va ku kabbuliya tomumanyi mbuno yali president yafuga Uganda
kumala emirundi ebiri yasooka nafugo gwasooka wayita kaseera nadda kamugigenda weri buli Allah waleeta ekigezo omusiiba ne bwona ekyanga oyinza okukanga Allah najjawo omusiiba osobola bw'omuti tusobola kitegeeza oviiriddemu awo ne bwona ekalakaasa otya Allah kyatutte bw'aba akutuusizzaako kyakutuusizzaako wallahi ne bw'okola otya toyinza mutiisatiisa aye tekisobola vaawo ekirala ofiiriddwa empeera z'obugumiikiriza ne mu bukkiriza ogobeddwamu kubanga buli weweekyanga oyogera ebigambo ebiyinza okujja mu busiraamu kati ab'ebitiibwa ekisookera ddala tusooke tukkirize nti embeera eno Allah gye yaleese alhamdulillah yazze tusooke tukkirize ekyo then tusale amagezi tuvudde tutya mu buzibu buno kubanga eno embeera Allah jalla gy'alabika okuba yagireeta si yakugenda nga waliwo abagiryamu tisobola ate nno mu nsi yonna ono covid tugenda kubeera naye nga bw'olaba siriimu ebyo bwatyo Allah bwe yatonda kati kino kyazze era Allah be yawandiika omuntu tugenda kulaba abantu olaba siriimu nga yakajja batunyumiza siriimu yakwatanga abantu nga ssaawa nnyo oli akhira ng'osanga omu nga bonna abantu baba bwe bati bonna abantu baba bwe bati bonna ne babeera bwe bati siriimu siriimu nga yakajja abaaliwo mu biseera ebyo ne kati osanga omusajja awangadde ne siriimu myaka 5 osanga omukyala ne bagamba yalina siriimu bawala bameka nagamba mpositive nogamba nedda leka kunnimba nze njagala oyagala kunnejja nagamba munayeka munaye sula munaye kama dijjuma budala munaye onjaga nenga ndipa anedda olimba hafswa nedda olimba onimba oyagala kunnejjako kalabika okuba ina y'abavubuka abalala nze nkwagala munaye banaye wala inanga omukwano gwe nnina Hasani sula omukwano nange gwe nnina gy'oli wallahi nkwatiddwa ekisa omuvubuka omulungi nga kale tujja kufa ffenna nawangalanga nfudu wallahi qadari Allah yagera n'otanga omuniga olw'okuba ayagala zina ana shaitani enombi omuniga ssebo awagamba Allah yagera Allah yatta muba mulimba mmwe baniga mmwe Allah yatta oyogera okikakasa ekyo nga tosaala oyogera ekyo kikakasa naye wano oba oyenda sitaani ebikubaako amajini gakubaako ne Allah wallahi ng'omuwala akanyamugane sula Hasani munaye Medi beka munaye wallahi banaye ofaanana bulungi anedda kale nze tofaayo nditayali okufa naawe wallahi neewaddeyo wallahi ate ne Allah yatta Allah yatta ng'omuniga gwe ekyo okimanyi okikakasa oba oyogera bwogezi tandika nno okusaala byagamba okukola nga tobikola ekyo olimba oyagala bwenzi oyagala kumwebakako ne kikyenjagaddemu amawulire ga siriimu tutambula naye era siriimu tegakyali mawulire ati ye covid tetwogera bigambo bingi kubanga ojja kwogera ebigambo mu nsi muno tewali kituukawo Allah yagamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana teri kituuka mu nsi muno kikutuukako gwe kintuukako nze kituuka wantu wonna illa ma kataba Allahu lana gobadde okimanyi nti abantu baali balowooza nti obulwadde buno bwa covid bujja kutta nnyo abaavu naye ate businze kutta bagagga gwe ekyo badde okimanyi
era n'abazungu bali bamanya Afrika bajja kutondoka nawono wenyini mu Uganda abantu abalinawo covid kyakola abalinawo anti wagira nti alina sente balina ebisabo bya sente olugiranga dduka kwa HK oludigiranga dduka Nakasero olugiranga dduka simanya Medipalu bajita Medipalu waliwo Katumba amala gye yagenda nga bamukubye amasasi olugira Mulago babeera limbagagga bazza mirambo naye omwavu bambi taba na sente talina ntangawuzi katungulu chum nimu kalimawa kinzali kiganda talina agaba naye kati nze ngende bansawo kadde kwaye kanfune kanimu ne katungulu okwo Allah kwatuwangaliza ate bali abagagga abesigamira sente ne balowooza waliwo omu yabadde awo Nakasero bwe yagizegizaawo ng'ali Nakasero ne balabanga bibi ayina sente ne batumya ambulance y'ennyonyi okuva e Nairobi ambulance yazze ng'enonye ye ambulance yazze ng'enonye ye ne bamuteekamu mu ambulance yamaze mu ICU mugita ICU intensive care unit yamaze mu ICU e Nairobi oba ennaku 10 ne babika era abantu bangi abalwadde covid abali ewaka tusaba Allah jalla jalalu abatazi nenga sigamu tubagala genda malwaliro nawuliddawo nga waliwo yabadde agamba mu namawulire mugende malwaliro lwaki okaka abantu genda malwaliro onobasasulira onobasasulira bobakalo balumiirwa nnyo lwaki tobawo ekyokulya onobasasulira nekibagana sirwa kuba nno netibalina sente kati mbutaba na sente bambi beyoteza bagamba ayi Katonda ayi n'abatamanyi Allah kuluno ayi Katonda nga mubeera liikirivu ayi Katonda babeera ku biniimu byabwe babeera ku ntangawuzi omwo Allah n'abataasa n'abasuusa n'akako abange tukkirize nti kino Allah nga bwe yaleeta sirimu mu nsi ne covid yamuleese ololeme kuddamu kuba luyimba abange era temutya tuvemu okutya titutya tuvemu okutya tutuukirize SOPs nga bwolaba ku sirimu abantu baamanya nti nedda oba kyayagala obulamu ogendayo otalaafiya ogendayo gwamanyi naye oyo alina embwa nedda nja kuteekako nja kwambala kati na wano nawo tutukirize SOP nga abantu we begendereza ne batuukiriza SOPs za AIDS ne batambula naye abange tugenda kufuna obuzibu obulala n'ebirwadde ebirala olw'obutakkiriza nti kino Allah yakireese bulwadde ki tugenda kufuna obulwadde bwa stress tugenda kubeera psychologically tortured tugenda kubeera psychologically tortured ng'oli awo buli kaseera oli mbunkenke bannaye enkiyama egenda tuuka enkomerero ani yagambye eno ensi yajjajjaawo gwe kiyama gwagiranga abange tukikkirize nti kino alhamdulillah ono covid kati yazze kubeera naffe alhamdulillah tutuukirizenga SOPs naye nga SOP esinga obunene kabirira Allah kuno okufa kw'abantu tukakase tugume tumanye nti nno Allah jalla jalalu abo yabawandiikako kufa ne bw'atandibadde covid ate era bangi bafa nga bafa birwadde byabwe nga bw'olaba ennaku zino abantu bangi afa sirimu ne bagamba kansa afudde kansa kale ennaku zino kansa era abagaggaawo buli mugagge abadde afa nti nga batya kubanga obulwadde bwa sirimu mbubuswaza mufo kyogamba embwa kansa w'omusaayi kansa w'omubyenda kati agamule ga sirimu tegakyalima naye abantu batambula kubanga lwaki waliwo abantu nga mu busirimu bafunamu noono covid waliwo abantu nga bakaaba ayi Allah bebaza Allah naga alhamdulillah Allah webale tugabirira naye ng'oyo omusawo musiraamu ate nga asaala
sente zonna azijje sente zonna zafunye Allah zamuwadde mu kujjanjaba abalwadde ba covid nenga buli wafukamira agamba alhamdulillah ate Allah yagamba la in shakartum la azidannakum waliwo abalanga bagamba Allah tuongere Ministry of Health abasilamu mwebali bante tebaagala kiveewo era tekigenda tusooke tukkirize nti kino weekiri tutambule tugwamu maanyi lwaki ogwamu amaanyi tubeera psychologically tortured kino alhamdulillah buno obulamu alhamdulillah tugwamu maanyi ate kufuna kizibu kira obeere psychologically tortured mubeerewo mukubagane n'abakyala bannaye nawo obulamu olabo tugumiikirize tugira obeeraawo mwenamu abakyala kuba kati essaawa eno embeera gye tulimu abantu bali waka abasajja tetwamanyira kubeera waka bwe bulamu alla bwatu betutonda wane waka ofiisi z'abakazi naye kaakati tulina ekigezo ntuli waka kyova olaba naye banne tusooke tugumiikirize temwekyanga temuvumaŋŋana gwe haji omukyala watoka kati tolaba naawe ebizibu ne covid naye kati nze naleeta covid toyogera bigambo binyiga inshallah mukyala biidhinillah inshallah embeera tusaba Allah tute naye inshallah mu mukwano ate naawe omukyala tosaba nnyo ssente embeera gwe togiraba omusajja tumulabanga waali ate naawe omusajja wadde tokola naye oba ofunyewo kaddiru nga lwaka akazze ku ssimu yo ate buli kaseera tokaaba kansirike ndaba bamanyi embeera gyetu bino bintu byakuyambagana kubanga ojja kwekyanga ate amaka gaffe kano kantu katono temuli kantu katono bwe tunakkiriza kadari ne tukkiriza nti Allah yakituwandikako ne tugumiikiriza eri Allah katono ne bwe tunaabibira ne mugwamu n'amaanyi ne muleka n'esswala olw'okuba oli muloko dawuni dhuhuri mugisala saa 9 kitundu asiri musala 12 kitundu nga mumanyiira bannange ebyo ate Allah jalla jalaalu ayongera kumyumyula tukkirize kino ekigeza alhamdu nga bw'olaba omwana kitaawe bw'afa bakadde babiri kasita bafa omwana ayina okukkiriza nti abo bafudde ayina okukkiriza abo bagenza alhamdulillah bwana asalawo nti bagenze badde bamuweerera wowe taata bannaye maama mutulekeddaani ng'asula ku malaalo kati olwo ayina kukkiriza n'aguma then step forward tulabe ekiddako abange tulabe ekiddako obulamu butambule mujja kufuna ebizibu tukkirize kino alhamdulillah Allah jalla bino tugenda kutambula nabyo temutya to that extent tusaba Allah jalla jalaalu watunyweze toti bw'onootya nako kagenda nako totya kiriza gamba alhamdulillah era bakugamba nti nno olina covid gamba alhamdulillah katandika okuteeka wasbab tangawuzi ate mwebaka tambulamu ng'eddua tobeera stressed nga bw'osaba ayi Allah nkwegayiridde ayi Allah nyongerayo obuwangazi tonzijulula kati ayi Allah kubanga ow'okufeera waakufa ekiyinza okukyusa mu kadari ya Allah dua nene we banaaba nga abasawo abakuliko kakadde 1 million doctors ng'eddala lyabwe olimanyi ndikugambe nga levo yaabwe ey'obuyigirize buli musawo asobola okukola operation ku kamuniera akawuka kamuniera n'akoopaleetinga n'akabaagamu ebyenda n'ekibumba n'akatunga munda n'amala n'akazzawo n'akatunga ne katambula nga liddaala nga be bakuliko 1 million ng'abasawo kakadde kamu ke kakuliko abasawo akakadde kamu 1 million doctors nga be bakwetoolodde katugambe oli mulwadde nga be 1 million doctors nga they are attending to you be bakolako ow'amagulu owaki naye nga level yaabwe ba operatinga kamuniera
nga levo yaabwe nga buli musawo asobola okukola operation kamuniera katugambe ng'ekibumba kya kamuniera kirwadde omusawo n'akola operation kamuniera ekibumba ekyo n'akijjanjaba n'addamu n'akooza amawuggwe n'ebyenda n'addamu n'akatunga ne kaddamu nga lyerevo gye baliko obukugu obufaanana bwe butyo nga buli musawo alina diguli kawumbi nga be bakuliko Allah bw'aba wakutwala mwoyo gwo agutwala omwoyo gwo agutwala Allah abange tukkirize waliwo abasaba covid asigalewo nga basiraamu bannaffe era nga bwaba ku sujudu nga musiraamu ate nga talina ayi Allah nkwegayiridde webale tugabirira mwebali abasiraamu kankwe ekyokulabirako okumanya eno ensi ya Allah yamanyi bw'atambuza ebintu bye gwe musabe busabi kyoyagala tukkirize kino ekintu tugenda kutambula insha Allah temwebaka musituke mwebaka kimusituke tulina okukola ibada tulina okusomesa abaana eddiini temwebaka tusituke ebirowoozo bigenda kufa tukkirize nti nno kadari ezze tusaba Allah jalla jalaaluhu atunyweza atuggirewo nga bw'olaba siriimu abantu siriimu gakyali mawulire tigakyali mawulire abange tukkirize kadari naye buli we tuneekyanga nga twagala okugamba tekisoboka Allah binaabireeta atya Allah nga yongera amyumyula kankweky okumanya Allah jalla ye yamanyi bw'atambuza ensi ye osanga omusajja atunda esanda ze bazingamu abafu abasiraamu kale kofini keesi omusajja atunda keesi n'omubuuzo waayo ebintu bitambula bitya nga katugambe tomusanzawo ku keesi ze kale muyina gye musisinkanye katugambe bava mu kibuga n'omugambo waayo ennaku zino bitambula bitya nagamba emirimu gyesibye tegikyatambula atunda keesi zino mubaziika abatali basiraamu oba atunda essanda keesi bw'omubuuza bitambula binaga ebintu byesibye emirimu tegikyatambula abaana balina okuddayo ku ssomero nina akayumba kankenzi ebintu bikyatambula olowooza omusajja oyo kikyabategeeza muno ebintu bikyatambula gulowooza kikyabategeeza omusajja oyo atunda keesi okumubuuza nga zaakola okumubuuza n'agamba ebintu tebikyatambula kikyabategeeza era omusajja wabanga atunda sanda sula alina ekirevu ekinene n'engoye eziri waggulu mu muzikiti n'omulaba nga asaba edduwali mu kasonda akabayi Allah riziki ng'eganye olowooza aba akaabira ki n'agolokoka ekiro ku tahajjudi omusajja atunda essanda tahajjudi edduwa z'ekiro zanukulwa si bwe ekiro bwe kiri omusajja atunda essanda agolokose ku tahajjudi qiyamu layiri saawa 8:9 ya Allah ya Allah tahajjudi akaaba ya Allah abaana bange babagobye emirimu ogisibye ya Allah ay Allah sumulula ay Allah mukyala wange agenda kuzaala agenda mu operation ne bamusabye akakadde sikalina emirimu gyesibye olowooza omusajja aba akaabira ki anedda akaabirira Allah agamba Allah mwanukule atunda sanda mu bufunze ab'omusajja yagamba Allah ng'abantu kyabatta gwendo ddawo Allah nga tokyatta bantu ye musajja wa keesi era bw'omusanga tugambe nga luli yali abajja keesi nga buli wiiki batwala keesi 2 n'omusanga buli wiiki ati batwala 7 atundako 7 nga ebintu bikyatambula sente kati butono ne luli yakyamuka 2 bifu naye bwe wali ku bantu olabye nitutambula abatunda essanda gye bali tebaliyo Allah era ne mungono Allah naye abasajja abatunda essanda omulimu gwe banne bandiguliza abasiraamu ate nga balina okugukola oba bandisuweredde bwereere kubanga kati omusajja nga omulimu gwe kutunda essanda nga zaasubula ebizinensi ye automatically gwe omusajja we mutunulire ng'atunda essanda ate abatunda essanda batera kuba abasajja ba imaani atunda essanda yasiibye emmande kaseera k'okusiibulukuka ali mu kusaba eddu'a
eddwa y'omusibi yanukulwa awonga agenda okusibuluka ali mu kusaba dua ya Allah rabbana atina fid dunya hasana rabbana atina fid sanda kitegeeza ayagala Allah jalla jalla ate Allah okuteeka baraka mu sanda ze manje kitegeeza gwe mala kulima uti kukima ne bagenda mu sanda ya meka 35 temuyina abaana nga mubasomeseza mechanical engineering nga mechanics era ng'osaba omwana waafuna emirimu golooza omuntu okubanga akoze bwa makanika akuguse bwa makanika akanika ekigendwa kye kibaki oba akanika pikipiki oba monoka era buli wajja mu swala okusaba Allah musumira riziki yingini zife yingini z'abantu ez'emmotoka bagende bamuguleko yingini emmotoka zigwe kwa accident mujjenga muleete entwe namwe mubasomesiwe kiri ekigendeerwa ekiri mu ekyo motoka z'abantu kufa nnyo abantu bagendenga mu kiseka temuli basiraamu ab'amasanyalaze abakola amasanyalaze babaagala amasanyalaze gagende gafe buli kaseera nga buli kaseera bamuyita waya zaafudde firiji kati obulamu bwatyo Allah bwe yabukola yamanyi Allah bwatambuza ensi eno n'obulamu Allah abange tukkirize kyova olaba Allah jalla jalaaluhu yagamba mu Qur'ani ya ayyuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza isbiru muguminkirize waswabiru era muguminkirizise warabitu era munywere wattaqullaha muti Allah la'allakum tuflihun eyo la'alla ya Allah bakakasiza mugenda kusucceedinga kunsi kuno muntana ne ku akhira bwe munaguminkiriza kyova olaba emirimu ebiri emirimu gyonna gye tukola Allah jalla jalaalu yatugamba kyetufuna bw'osaala ofuna kino bw'osoma Qur'ani ofuna kino bw'okola hijja kino bw'owa zaka kino bw'ozimba muzikiti kino okujjako emirimu ebiri egyo gyo Allah yeesigaliza empeera teyazitugamba ogusooka tugumanyi asiyaamu omulimu ogwokubiri Allah jalla gye waataatugambira ng'empeera yazeesigaliza asaburu obuguminkiriza kyovala yagamba mu Qur'ani Allah innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisabi innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisabi kubanga kiba muli Allah yagala okimire wal asri innal insana lafi khusrin bonna abantu bali mu totolos bonna abantu totolos bonna abantu Allah nakola istithna except nagamba apart from these people they are not in total loss. All the people on earth they are totally in total loss except these people illa alladhina amanu bebasoka wa amilu salihat wa tawasaw bi alhaq wa tawasaw bi as-sabr abanywezaganya wange nywera temukanga abantu mulekera okutiisa abantu sindika message ngomugamba nywera inshallah kino inshallah munyweze abeerawo nga bwasaba Allah nkusaba otaase embeera eno nkusaba Allah jalla jalaaluhu otaase embeera eno nkusaba ompe omulimu ogwa halali beera mu lockdown mu nyumba naye nga ate gosaba business za halali kusaba Allah jalla jo mwana wange omutwala asome Qur'an byobo saba binene
tamuna wange omutwala asome Qur'ani wana asomera Qur'ani walungi ayi Allah nkwegayidde nkusaba ontwale mu hijja ayi Allah nkwegayidde kusaba nsinkanye Ramadan y'omwaka ogujjanga tuli balamu ayi Allah tasobola mu accident ayi Allah abange mulamiriga n'obugumiikiriza totiisatiisa abantu lwaki batiisatiisa tuleeta mbeera yakutyamu lwaki okangakanga baliki lwaki batiisatiisa banyweze obagambe Allah waali kino Allah yakireesa ate waali ajja kijjawo sirimu tetutambula n'abadde ba sirimu tetutambula nabo abantu babawasa ate kati nno sirimu gwe olina kyotamanyi omuntu asobola n'okubeera edda abantu bapipiranga ebanaye azadde buli mwana gwazadde mu abana sirimu kati ennaku zino omuntu asobola okuba ne sirimu omukazi nga alina sirimu naye nga ate bbawe talina omusajja nga alina sirimu nga ate omukazi talina naye nga buli kaseera babeera mu nsonga ziri ne bazaala abaana nga abaana tebalina oyo Allah bantu bameka abalwadde covid nga they couldn't even isolate nga they didn't isolate ne babeerawo with the covid ne bawona nga abaana bali awo abaana baabwe abato ne n'atakwatibwa abange innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab abange Allah yaleese kino waali bino sibe byakasooka gino mivumba eno embeera mivumba ono covid mivumba muganda wange ono covid mivumba byaliwo dda eno embeera bweti yaliwo ate yaliwo n'okusinga nakati byaliwo dda eno embeera yaliwo Allah agamba mu Qur'ani am hasibtum an tadkhulu aljanna mulowooza mugenda kuyingira ejjana mulowooza mugenda kuyingira ejjana walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum mulowooza mugenda kuyingira ejjana mmwe mulowooza Allah agamba mulowooza you are going to succeed mugenda kufuna obulamu obulungi kubanga Allah bobo ng'onoyingira ejjana automatically nawono ku nsi toba mu mbeera ena Allah agamba am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum Allah agamba massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u n'agamba ebyo bye mulaba mugenda mulowooza mugenda kuyingira ejjana nga temumaze kukomba am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw mugenda kusucceedinga nga Allah tabaleetedde byaleetera bakulembera tabataddeeko mu mbeera ya tanuulu Allah agamba massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u ate wazulzilu yabateeka mu mbeera ey'obwavu embeera ey'obunkenke embeera ey'ebirwadde embeera ey'akanyigo wazulzilu n'abayuuyayuuya hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu okumanya bayitanga mu mbeera enzibu ey'obujiji bannabbi ne batuuka n'okugamba nga bannabbi baabwe ne batuukanga n'okugamba n'abo be baalinga nabo mata nasurullah Allah agenda kututaasa ddi Allah waanaleeta okutaasa kwe bannaye embeera ng'etunyiize ne Allah agamba ala inna nasrallahi qarib Allah sawa yonna bantu bangi bagenda gaggawala mu covid ono ng'awedde insha Allah bantu bangi business va kubano
va kubana abafunamu nga kwegamba dhuluma nabo sibe ngamba bana abaddu betuli nabo mu mbeera eyokuba nti nno ffenna tukaabira wamu mugenda kuvaayo abaagumiikiriza Allah jalla jalaalu ajja kusumulula wallahi va kuba nongo kaba kw'abantu n'okubonaabona kwabwe essanyu lyabwe kubanga abo n'abeekigezo bakigudde era buno obubaka bugenda eri abasajja abagagga Allah bawadde kantu ne ba MP ne baani ekigezo mukigudde n'abakulembeze kine ekigezo mukigudde kubanga emisimba nga gino bwe gijja kintu kiba mbeera ya kuyambagana nemwe mukyacyanca bukyacyansi abantu tebalina kyakulya musitula kalina bannaye Allahu akbar ndekyo bala abasajja batalina mitima gya kisanzi si kyabasaasira bw'owulira nti nno ekibumba kirwadde bamusaba $200 sanga omuntu bannaye aji yalwadde ekibumba ali bubi bamutte kati ebuyindi nezikyamala gasaasira bantu kubanga abantu Allah jalla jalaalu tomanya kubanga luwa abantu nga buli essanyu lyabwe abantu nga bakaaba bino ebintu kuyambagana kusaasirigana kale tewali agaana kuzimba ni at least beera ng'olina byewakoze olina abantu bewaddeyo ku mmere naye abantu bano abantu abasinga obungi 80% anoonya kyanaalya naye abantu basitula bizimbe mujja bifuluma mwagala temwagala wallahi akaseera kajja bangi temulina bijja kyogamba mwabatafaayo ku bantu naye ate golaba togaba naye wallahi waliwo abantu abagabi era tusaba Allah jalla gy'abasajja abo wallahi Allah basaasi waliwo abantu Allah jalla gye beyawa ku ssente tusaba Allah alemezi bajjako wallahi ng'embeera eno basaasaanyiza almost kawumbi nagamba kankawa abantu nga sina president saani nagamba wallahi ate sikati wabula yenkola ye ne waliwo abakudukudu wala kimisikini nga tusobola kulwadde ekisambi kyente ate mu abakodo Allah yabateeka mu mbeera embi kubanga tonywa sukaali tolya bisiike tokola kyolyawo eno embeera yakuyambagana ekigezo mukiguddemu abasajja Allah be yawa ssente abakulembeze mu mbeera zonna kino ekigezo mukigudde yamba boyamba okusinzira ku busobozi bwo omulanga abakulembeze b'obusiraamu bakama baffe kubanga mmwe ejo mirimu gyammwe abakulembeze baffe ab'obusiraamu weeyaayu muliwa mutujjamu bujja ssente mulete zaka muyina awqaf muyina ebintu mugamba nti nno bivaamu ssente ziyamba obusiraamu waliwo okuyamba omuntu okusinga omufuna kyagenda okulya mu kaseera nga kano ak'ekizibu nga nabbi Muhammad sallallahu olaba tukkirizibwa okuggyako omuntu zaka ya myaka 2 mu maaso katugambe ng'omusajja yawadde zaka ey'omwaka 2021 tukkiriza omugamba leeta zaka ya mwaka 2021 ne baka leeta zaka ya 1443 ne zaka 1444 gireete waliwo obuzibu zaka myaka 2 mu maaso okuyamba abantu ne mwenna musirise ebitebe byonna ebibiri mulabika okuba ndowooza simanyi mwogerera oba mwogerera wa kale musobola obutayamba basiraamu bonna naye waliwo at least waliwo abo walimu baffe waliwo bayimaamu baffe nammwe okubeera nga muli bakulembeze eyo gye muli sayidi zonna obukulembeze bammwe mubukola kubanga waliwo bayimaamu ababeera ku mizikiti waliwo abantu nga Allah jalla gye kwayimiriza obusiraamu abasomesa mu mizikiti
nasomesa hano ku dhuhuri nasomesa ali ku asiri ne bagenda mu byalo mizikiti egyetolodde banyweza abantu mu mizikiti abasiramu balekerawo okusala bavemu gwe wandibadde omukulembeze kati wanguli kulembedde bani naye abantu abawalimu abatisiti mubanoonye mukimanyi nti n'emizikiti jaggalwa mubanoonye ku kitundu okozese ba district qadi bo bemugamba omugaye district qadi nfunirayo mu butuufu abawalimu nga 10 abali obubi we bali bakadde baffe abawalimu okuyimiridde eddiini ng'embeera sinu nemuliwa babulire kusitama mu office muliwa sente ze mufuna buli kaseera mu bizimbe bemugamba mwawukafu zikola mulimu ki ng'olaba n'ekintu ekitono jjo juzi wano Amiru Umma yavuddeyo kati tetumanyi Seeka Kamoga ebitiibwa mu byagala nnyo mwe simanya Mufti Gundi simanya no Supreme Mufti Gundi Taibu ye yavuddeyo ku nsonga y'okuziika abantu bagana egyo mirimu gyammwe mmwe bino ebintu kuyambagana mirimu gyammwe ekyo senga Supreme Council yakikola dda olaba obuzibu okuba nti nno mirimu gya senga Supreme Council yakikola dda senga ekibuli nakyo mwakikola dda bwe kibanga temuyingidde bantu kurabba myoyo gy'abantu kubanga gwe gye emirimu emikulu nimuga gavumenti bannaaye basiramu baffe engeri gye babaziika aba covid nedda katekeo naffe task force mwegamba ku Supreme awo njagala Mufti ogambe ku Supreme ogabe banne njagala y'abasiraamu 2 bagende Ministry of Health ebatendeke butya bagenda okuziika baziika abasiraamu bulungi nemwe namwekwese lockdown eveyo mudde mutule mu office basajja mwe tugenda babanje wallahi basajja mwe tugenda babanje tukoze omulimu ne tubagondera nemwe temuyina kye muyambi basiraamu atolu bagambako nga mugamba batugamba nga gwani gwe batagamba ene dini ya jajjaawo gwani gwe batagambako obeera bwezi mu ofi ne tubeerawo nga abasiraamu twafuuka bamulekwa nga abasiraamu dda twafuuka bamulekwa atolu bagamba lwaki wallahi tujja bagambako nga lwaki tubagambako mwe mutuyamba ki muyamba ki abasiraamu tetulinayo tubawulira okujjako nga mukayanira mmotoka awo bwe muvayo mu Gundi okujjako nga mukayanira mmotoka na bizimbe ekyo ekizimbe ejja kuttirako omuntu ekizimbe gwe wafuna bukulembeze kayanira ebyo omulimu omukulu omukulembeze alina okulaba emyoyo gy'abantu abantu batuuse batya mu maaso ga Allah nga basiimiddwa ne buli omu teri alabikako tujja kubagamba mpaka muve ejjo miri kubanga mwe muyina eddoboozi Supreme government namba era kyovola mwe abakolagana ne government ya Uganda mwe abakolagana ne Tibu Haburwa kibuli namwe musobola okwogera niteri ayogera mwenna musirise ne baziika abasiraamu baffe mu nziika etategeerekeka kyemugamba nga mwagala Ministry of Health mwe mugambe nti mwagala abasiraamu 2 Ministry of Health gende bayigirize babateeke mu mwana Adani nene baziika abasiraamu nga balinga baziika bamatayo nga mwe wemuli nga balinga baziika wallahi Allah agenda babanja kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati agenda kubabanja Allah okwambala obwambaze juba n'okubeera obwezi ku mikolo simanya protocol nga weebeera protocol ne Qadi Gundi wali ne Gundi wali fene bwe munatukyawanze ne munkyawa muyina muliro nti mugenda kunjokya nze sina kyenfiirwa nitubeerawo nga tulinga bamulekwa mu ggwanga nga tetulina abakulembeze buli kaseera mugaa nti bannaaye nakulembera simanya regioni Gundi naye waali muyite ba regional qadi mulonda ba regional qadi muleete ba district qadi mubayite mbage banne tukoze tutya tuyambye banne tukoze byejeje emirimu gyammwe ne musirise nibeeranga ebintu eggwanga ng'oyinza okulowooza nti nno temulina basiraamu wadde buli kamu musirise mekasaba bawe emmotoka nga kiwedde basajja mwe tugenda babanje mulowooza temugenda kufa ebyo ebitebe we muli wallahi waliwo abaaliwo ebyo ebitebe we muli mugenda bivaamu naye muteeketeeke ebibuuzo waliwo ebintu nga bitono tebyetaagisa ssente ng'ebintu just byetaagisa kutula kukola mashura bane tusaze magezi ki mulabye mutya Kamoga nno Seeka Kamoga yavuddeyo Kamoga jangu Mufti oyite Kamoga Seeka Kamoga jangu Amiru Umma jangu olaba okwawukana mulangira mujje mufune we mutuula
Kamoga jangu goze akulira bananti omanyi obubinja binja nawe wokukibati jangu Amiru Dawulo bayalagawa jangu wa speed kayafudde neera waliwo abadde naibu namwe waliwo owekibati omulala eno kayanja kaka jangu nabana abeka jansi kumara kazi abatukule namwe mujjemu bane tushaze magezi ki Kamoga wayogedde ku wamma ensonga y'abasiramu baffe ne musirise Allahu akbar kanaye niba basajja mwa aye musimanya ogamba kubakulu abakulu tetugamba kubakulu mukulu wani nze kitange yafa abakulu nze gwe wali owuliddeko nze ne ensonga ebintu bisuka musirike ekisusse bannange ne wano ku mmotoka muvaayo ne mutabuka ne mubeera ng'obweraliikirivu bulinga bwaba bishop buli kaseera nembeera mu bintu bye simanya batwala emaali y'egindi bannaye emaali y'egindi bagitwala n'omulaba mu Juba kati bannaye ekyapa bannaye sagaze mu baamu za byanfuna olw'emyoyo gy'abantu abantu munayamba ddi abantu be mukulembera ku akhera yaabwe oyo mwana alina olugezi naye kakati nno ajja kulaba ndabe gw'oli Katonda gw'olina gw'osobola okutuusaako obulabe oli Katonda bannaye kakati bannaye gwe olumba abanene omunene Allahu akbar bwe kibanga Marwan ibn Hakami bamugambako olw'okutoobola eddiini mwe lwaki tubagambako tujja kubagambako abakulembeze b'obusiraamu weeyaayu buli omu waali naddala mu abakulu weeyaayu muyite baseka namwe muyite tulina abo walimu baffe ng'embeera si nnungi gavumenti nga tennayamba abantu mu abandisose abakatoliki baliyo basindikira abantu obusente mu kyaki ebintu mpolampola ne mmwe lockdown eri tetwabalaba neeno mugolokoke ate tubagambye kudduka mu mawofiisi mulina okugabeeramu lwampaka Allah yabateekawo kuwe mulina okubeerawo lwampaka mutereeze mulongoose muteekeddwa kulongoosa wa illa mugenda kwambalaga ne Allah golooza Allah yakuteeka buteesaawo kwambala juba na kulya mpombo na kubeera mugenyi mukulu ku mikolo buli kaseera kubeera webeezaawo bitiibwa ebyo Allah jalla jebyo bitiibwa byakuwadde wallahi ogenda kubeera answer you have to answer wakolera kiffe wali okulembera kubanga ffe twewaddeyo tubagondedde ebbanga lyonna era tukyabagondera tugondedde mufuti ebbanga lyonna bingi ebizze bibeerawo tugondedde ab'ekibuli yonna tusaalirayo mulangira ne mmwe gundi zammwe buli omugamba nti nno muli bakulembe ne kuki mumbeera nga zino ez'abizibu kuki mwandibadde essaawa eno abantu bali mu mayumba mwandibadde musala amagezi mutuule mugamba kale kituufu mwateekawo TV yammwe ne radio weeri radio Bilali naye abantu batono abajiwuliriza ge mazima ne TV yammwe bantu banne kati abantu basinga kulaba TV ki nti abantu bano balaba nnyo bukedde musasuleyo programu ku bukedde ne buli abantu bali ewaka abalokole babapakira bupakizi abalokole buli wokyusa bwoti balokole bafunye da programu abalokole abakatoliki mufune programu temuga muno mwabakulembeze obusiraamu temusobola kusasula sente ku TV ezo bantu ze balabe nnyo NBS ne musasula programu kale ne woberanga mufti buli wiki oyinamu eddakiika 3 nga gosomesa eddakiika 3 mufti tukwagala nga buli wiki oyina eddakiika 3 gosomesa ku TV yonna waneeno bukedde gamba nti nno kale sente zakubuze tuzikusondere naye obeere ng'onyweza abasiraamu abanywezi tuwulire ku kigambo kya mufti naye oba oliwa nga mufti otudde kale wadde sirika dayita wa sharia mukyusekyuse mbawalimu kale buli wiki mufunenga eddakiika 8 mugasasule mwezo TV ezooge mwezo TV ezirabwa abantu mu TV mu radio eziwulirwa abantu eyo palu si yammwe palu y'abantu tuwulire nti no mulangira balina gundi gye bataddewo programu naye abasiraamu bonna bali abalokole babapakira bupakizi buli wakyusa bwati adda kubalo buli teri wogenda kuddako mu basiraamu naye ebyo kiva kuki mutudde mwe mulowooza nti no mugenda kwambala mwambazi juba
Allah jalla jagenda babuza muwawamuke bino nga tunagamba Tibuhaburwa tusooka mmwe kati tunagamba tia President Museveni Tibuhaburwa nga mwe nyini abatwala naye agamba nagamba babo bino bintu ndayana kalama oyo omwana nga tukaja nze siri mwana sikyali mwana sikyali mwana ayiteri kuzidduka mu office mwakiriza obuvunanyizibwa mu bukole mulidde empombo ng'abagenyi abakulu baba wadde abawala olw'okuba oli kadre egindi olw'okuba oli gundi egindi mufunye ebitiibwa mulowooza mugenda kufuna bufunye ebitiibwa byokka na kulya nkoko na mpombo kuli ntwingiri nnene na kulya mbuzi eziri mu luwombo omuli obumondo obuzungu byokka bye mulowooza n'ennyama ya gundi yawoomye olowooza byokka wallahi mugenda Allah jalla agenda bakusioninga ffe tubagondedde era buli tugamba bakulembeze baffe weebali era kyova olaba buli abalumba naffe tumulumba buli alumba abakulembeze b'obusiraamu mu bintu waliwo omulokole eyali atandika okumanyira abasiraamu abakulembeze ne tumugamba va mu nsonga zaffe tubagondedde era tunagamba abantu gundi mumujeeka naye abange mmwe temutuyambye tusaba Allah jalla jalaalu muyambagane kati muveeyo mukwatagane ne Seeka Kamoga ayina abantu be yataddewo kati ani anaabatambuza kale ne Seggirinya n'abeera nga yaguza ambulensi eneegira sipuliimu temuyina oba mulina ambulensi mmeka nze sizimanyi nga za muzikiti mwandibaddewo n'ambulensi ng'abasiraamu mwabanonyedda nga tuyina mu bitebe byaffe gwe banaaliza abasiraamu Ministry of Health omusobola okukola okukyogera wano ku Mufti Menke mwali mwagala nga mwasaba gavumenti nekkiriza Mufti Menke okujja ne mukola ekivulu olw'okuba kwaliko okusonda ssente temusobola kusaba gavumenti ne mugaba bannaaye tubadde tusaba Ministry of Health netendeka abantu betendese ne mufuna embateeka ne mugamba ffe abasiraamu baffe tugenda banaliza nga aba covid ngere Ministry of Health mukola ne Ministry of Health nenga abakola kwe basiraamu ne musirise kulya buli mpombo na piraawo muli ba piraawo mwe mulowooza nti no balonda kulya piraawo mwabasiraamu bagenda babanje nze mbabulidde waliwo ekigambo kinene Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayogera ekigambo Allahu akbar mwe senga mukimanyi mwandyekabidde nako Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayogera ekigambo kinene nnyo kiri mu hadith yagamba basahaba radiyallahu anhum balina ekintu kyebemulugunyako nti bannaye omukulembeze bw'alijja ng'atwala buli kantu konna katugambe ebintu byonna bitunze Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabagamba tuadduna la haqqa alladhi alaykum oba alladhi lakum tuadduna la haqqa alladhi alaykum wa tus'aluna Allah alladhi lakum rafudhu oba bwete bwegenda nenga mu hadithi ntufu bamubuuza tunakola tutya satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha bwete bwegenda basaba ne beewuunya ne nabbi yabagamba mbagondere ne mmwe ebyammwe mbisabe Allah mubakwase Allah musabe Allah ensonga ne Allah agenda bakusyoninga Allah jalla jagenda bakusyoninga abange ebintu bino byakuyambagana tusaba Allah jalla jalalu rabbul alamin abange tugolokoke tukkirize no qadari yazze then tulabe way forward tuguminkirize ekirala SOPs tweyoteze maski insha Allah taala dua tusabe Allah jalla jalalu nebeera woli mu nyumba nga bosabe dua ay Allah tususe ay Allah nkusaba ompo mulimo gwa halali ay Allah bana bange batwale mu masomero amalungi agasomese dini ebyo byobosaba obwongo bote bubeerawo mu kayumba entwe nobeerawo kati banna eranze ngenda kufa tolowooza ebyo obwongo buno bugire
tusaba Allah jalla jalaaluhu ansasira mu basasire bonna abafudde Allah tusaba Allah jalla jalaaluhu abasunyi byabasubako tusaba Allah jalla jalaaluhu amalire namwe abamalire abalwadde muffe tusaba Allah jalla jalaaluhu abasuuse abalwadde muffe tusaba Allah jalla jalaaluhu abasuuse abafudde banna la ilaha illa Allah Allahu akbar tusaba Allah jalla jalaaluhu afuule entaana nga nnimiro mu nnimiro z'omujjana abafuulire abasonyiwe ebyabasobako akaseera Allah bw'atyo bwe yawandiika nti mujja kugenda bwe mutyo abamu tubadde tusaalira eno mu nniya tuga seeka twandimusaaliddeko ogundi waffe n'embeera naye ekirungi mbadde mukola ababadde abasaaze temuggwamu maanyi temunakuwala tusaba Allah jalla jalaaluhu abasaasire abasonyiwe ebyabasobako ng'abatonde abakyali abalamu atunyweza atutaase obuzibu otaase tukulembere mu buli nsonga zonna rabbal alamin Allah jalla jalaaluhu tumusabanga tumwegayirira asuuse bakadde baffe asuuse ab'enganda zaffe agatte emitima gyaffe ya rabbi atusonyiwe ebitusobako ng'abatonde abeere ng'atuwa bizinensi eza halaali aziteremu omukisa tukolere enteekateeka twale mu hijja ya rabbal alamin tumusaba Allah jalla jalaaluhu tuse mu ramadaani y'omwaka ogujja nga tuli bakkiriza ate nga tuli balamu tusaba Allah jalla jalaaluhu atusaasire atulungamiza ab'enganda zaffe n'ab'emikwano gyaffe abatannaba kuyingira mu subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.